manda mu ngoye tutambule emabega bwe tunyuka luli omwana nga bwakula bamubuulirira nti kino kikole bw'aba mulenzi nti tonywa ffege n'omuwala bw'ato teribeddere naye kati emyaka 14 omuwala aba mu katale nga menvu era abazadde abaana bakutuma ekatabukoko nga magunju ensonga tebalina musingi bagenda kubulwa emmera nti enjaga kati emmere abatoba n'abannaabwe nga mazzi abakulu gye beebikka guno mugano gwa dduniya kulya mukka abakazi bwe beeganza abasajja tulaba mbaga ponaali abakulembeze nedda mukole ekisoboka mutaase eggwanga oba mukama agamba ate bannange kino kitalo yonna gyali kale tukyuse nenga kyetuva tubeera ennyo ku Nice TV tulina waka tulina waka Nice TV ne TV stations endala zonna media platforms ez'enjawulo okumalamu obuntu butonono takola bye wasuubiza amaziga genakugula bwe nali manyi ti mazima tuli babumu mpaka we tulikaddirwa mazima nakyamwesigwa oyo gwembulira n'ebyama byange n'atabibunya gyayita oyo twamaze kwegula gwenaalaganga gyentereka ebyange oyo atamaze kwegula gwenaalaganga gyentereka ebyange n'abulako kyabuza byanfuna bye batonuulira webiba bibuze nga batunula walala tebayagala bibasumuwa lwaki wanneefuulira weyangumyanga n'okaba amaziga kulwabali bye bakola yakiyakutuddeenako yakyuse yakutudde yaziza omulyo yakiye yakutudde tabirinako yakyuse yakutudde kyabiddako emikwano kati gyakifelele emitima mikalu kati jele ono weesibwa mu bantu wagenda sitana tuli ku migongo yeweesi baffe be batutugumbula oyo gwolina owakumanya ddala abalabe abasagula gweweesiga yakupangira gwowakanira ennyanyo yakubajja mu mugongo tebeesigwa kiki ekyakutabangula n'otafunamu kondowooza ndala kukoma ku ebyo bye wakola mpulira mmenyesa embikoye era nzikiriza munze yandibadde omulala nga sigwe eyandekesa bingambe naawe kirabika sirisimbiwa nze obanga nowanga kale yakiye yabirinako yakyuse yaziza omulyo yakiye katabirinako namenyese ekyabiddako nasigala ku mutego owange yatunzeddewo nasigala ku mutego owange yatunzeddewo yandeka mu bisago agala leebisewo bano basala bulago nobamalirako omwoyo gwo batutunda mwogo obulamu bwawulyamu enkoko tebereza gwe nawulira buli kyama kyangere nkise